of the single mothers tebayagala kuba single mothers. Nze njogera ku kintu kya single mothers nga ndi emotional because obwo obulumi nabulabako. Nti nabutandika ndi mwana muto nembuubeeramu nembukuliramu. I know what they go through. Mama wange sobola kwerabira. Nalabako mama wange nga yesibye ekiwuzi byali nga bisatu mu lubuto. Naye bw'alimirira mu maaso gaffe bw'ati aseka. Ne tugenda e Kasubi awo ne tulonda amatooke. Omanyi Kasubi waabanga waakatale nga tebannakajjawo kukazaawo we kali kati. Nga tukeera ku makya kati mama waffe yalinga alina omudaala we namuŋŋoona. Ng'akeera n'agenda n'asuubula ebintu n'abireeta. Kati engeri gye yabisuubulanga ng'ali yekka nga ffe tukeera genda ku ssomero. Ng'asuubula bingi. N'ebikajjo ebikajjo jukira biba biwanvu na ebikajjo n'abiteeka ku ggaali. Yasuubula kasooli. Atwali tetutundawo kasooli, twalinga tutunda nnyaanya, byennyanja, abikajjo ebyo. Naye kati nga bino byennyanja bye, kabeji, biki ebyo ebisigadde bijjuza omudaala nnyaanya ng'abyetikka ku mutwe. N'abijja e Kasubi mpaka namuŋŋoona. Nga bw'ajja ng'owakagaali bw'amuvaako emabega. Kati nga for Saturday ne Sunday mukulu waffe agenda ne mukadde ye najja nga yetiseeko ebimu nga ne maama yetiseeko ebimu. Kati nakubyemu obufaananyi obwo. Single mother. Single mother ffenna agitumulabye bulabi kati naye tetumanyi bye yayitamu awo na mwana we. Omuntu aveeyo atandibwa abanga ye taata we. Aveya claiming omwana ku myaka 13 nga kati basobola okulya ku muwogo basobola okukola ki. Ne nkubamu obufaananyi bwange awo nga mama wange amaze okujja ebiwuzo ebyo mu lubuto kati nga ne bw'asaba Javas tumumuwa waba ayagala nti kati njagala genda wano ne waba wakulinnya nnyonyi agenda. Alright, amanya ne doboza David Sanchez aka Mr. Social Media Monster. Ng'olunaku olwaleero tuli wano naye ndi wano ne Madam Headmistress w'essomero lya Mimwa Primary School. How are you? Madam Mubasa. Ogambo otya? Somero kiryompadde. Mimwa Primary School. Lisangibwawo. Ku Dewinton. Dewinton Street. Ng'era abamu ku bastudenti baalyo. Mulimu Fay. Ne muzeyise Matimba kati yayingidde. Ate ye ali bulala. Oba kati ye kuuku. Kuuku agende mu bwa kuuku. Bano abakuuma abalenzi be batya mu ddoomu zaabwe. Taba metro. Taba metro ne babeera bani. Abaadi. Wadeni. Wadeni. Aba wadeni alafu sababu abaana tebaali nga akaddiye. Ate ate munnange. Nange ate onamu obadoosi. Ayabikamu obuyaayi. Naye nga ndi wano ne madamu Baasa. Kalakeeko ate ba Baasa we bati we bambala. Oba ali ku kamera osobola okumpa mpaka eno. Oba tukole 360. Abiko tokikola. Soko yimirire muko. Jasi ku lw'abantu tetukwata bigere tugakwatako hafu. Ndi bulala mukwano leero. Addressing a parade. Mpozi baba ne Baasa bajja ku parade. Anti baba ze gamba. Buli gwetubanja. Buli gwetubanja. How are students? Let me think everyone is fine. Good. If you know that you have a balance, please make sure before we send you back home, you clear the balance. Madam. Yes. Daddy and said, I expect wise said, questions. Daddy said, is going to bring the balance at the end of the term. On Monday, you won't see the exams.
Yeah, this is not your ancestral home. This is the school. The school. The yeah. Mistress, young man, be about so you to a feed. Auntie, I've a fast fit to what? Yes. Your mama, your basa, your vaco. Nenga che chiriwo. Ah. Okubi akasuti oba akajewa. Ah, kana akasuti nonga kadam badao ninga baliro. Oba waluwo bemba dengendo okuyisam. Ninga bakamba ambali dena ka basket. Asomela ko ku Mariam High. Mhm. Ande ba edigalo ba yambalanga we bat. Ndai chakulumye noku vaku macha. Tchina numa katambala kakwataganya na gondi. Neskat. Owai. Gwe, gwe nebeze nate eti gwa gwan, bwa abajebeze buti. Eh kuchi. Wadde mama, oli mukambwe. Ah. Buze buti. Udu ye je nabadde na yo, nabadde awo sinalia. Nga nina script je mpandika endeze. Ne mumpita nkole interview. Interview nagezo kujjo jikola nga sijitegera bulonji atenga omuntu yenna kasayoga nga tebikwatagana jendi. Where are you biased? Biased kuchi. Anti oyinza okuba nwaje gwe yakulaba munange nga. Nange munenze tebagula mtu wegwange. Naye mbeera ku mazima. Wali amazima awenesiba. Kwe kubuuza omusajja bwoto. Namubuuza. Kabine mu kamera. Amubuuziza anti. Yogera. Checha kuendesa ku mkwano gwe. Msajja geza ko kibikiriza nego. Omana yali wa miaka emeka? Nonongo tugubadde wapi? Ogame mwekwana mwakati? Ngamba anti wanana asoboka. Musajja deli buli muntu adamu kozeko interview nge bintu byebimu byebamubuza ate nga zisira abantu banyekize ensonga nga nze njaga tulabe wa walimbira wa wayogerera amazima era zenavuddeyo nga ntegedde ekitoofu gwalabyemu very soon nja kibagamba noyina engeri gye wagenze wali noonyinyi balamu nengamba oba omusajja akuwunyirira akamwa oba omusajja akuwunyirira just olwakasuuka akamuvaamu nandaba wenna Interview or what? No, city ticket. Che Java de Wetch. Manang. What? No, womp. Nah. Close. Close with the person. Ah, Anang. It's a Mundeke. Mundeke. Comment the chick with Joseph Miamuno Gamba. Wala ya kunang and Nakavidita. Comment the Jesse Mumbo. Mushaimu alinga kazi msaji ya mgambi Guwa bide semba huli Nangeneza mne kala wange chupu Napu ndeko vya dara Natuwa sana ngamba wa nangi Ngeri nitu orwani ilaba chala katiye sawa Okuba kuba mwaka fana inangi wajja kuvaye chivubu kati nesibeko Chine kwa tekuwe Ngano nyerinya Nagenda kubukira Nechidala fabakuzi wako ba single mothers Tumanyi obulumi obwo, tumanyi obulumi bwo kubanga omaze okukula ate ne bajjanga ba claiminga ng'obaddewo ng'olaba maama embeera gy'ayitamu ng'obaddewo ng'omulaba ng'apambana okimanyi nti bamaama nze nalabako maama wange tisobola kwerabira nalabako maama wange nga yeesibye ekiwuzi byalinga bisatu mu lubuto naye bw'alimirira maaso gaffe bw'ati aseka ne tugenda e Kasubi awo ne tulonde amatooke omanye Kasubi wabanga wakatali nga tebannakajjawo kazaawo we kali kati nga tukeera ku makya kati maama affe yalinga alina omudaala we namuŋŋoona ng'akeera n'agenda n'asuubula ebintu n'abireeta kati engeri gye yabisuubulanga ng'ali yekka nga ffe tukeera genda ku ssomero ng'asuubula bingi n'ebikajjo ebikajjo jukira biba biwanvu na ebikajjo n'abiteeka ku ggaali yasuubula kasooli atwali tetutunda okasoli twalinga tutunda nnyaanya byennyanja abikajjo ebyo naye kati nga bino byennyanja bye kabeji biki ebyo ebisigadde bijjuza omudaala nnyaanya ng'abyetikka ku mutwe n'abijja e Kasubi
mpaka namungona ngabwa jango wakagali wa muvake mabega kati nga forest Saturday ne Sunday mukuru waffe agenda ne mukadde ye na janga yetiseke bimu ngana mama yetiseke bimu kati nakubyemwa obufana nyobo single mother fenwa jitumulabye bulabi kati nita tumanyi biyaita mwao na mwana we omuntu aveya tane bwabanga yetata we aveya claiming omwana ku myaka 13 tunga kati basobola okulya ku muogo basobola okukola chi nengo amwe obufananyi bwanga awonga mama anga amaze okujja ebiwuzo ebyo mu lubuto kati nga ne bwasaba javas tumumuwa wabaya garanti kati njagala genda wano ne waba wakulinya nyonya agenda nti mpulira nga njagala mama wangenze nze sidya mmere nengula ekyokulya nenkirya wonna we mbandi nga sinateeka ku sente ku simu ya mama wange koze oboya gamujja mweyembeera sina kumujjamu njagala nze nga sinaba nakusanyuka asanyuke kuba nzijukiramu ebiseera bye yasibanga ekiwuze ekyo na seka ne tulonde mmere ekasubi ne tujireeta nga teyina nva nitujireeta nga teyina nva na yiye iyo bakabeji ne mulya kuba mwalonza amatoke nga tegamala tenga mama anga kunganya nga abera n'abantu ewuwe kati abo bonna bayina okulya naffe we tuli tuyina okusoma olumu nga bigaana omudala ne gugaana okuleeta ssente mama n'ateeka ko smile n'abagamba mulyenze nno bwe nagenze kasubi nzikuse wallahi ng'ekitufu na tukitegeera nga tukuze nti mama yasiibanga njala because fe mama fe yajjamu obulwadde obw'amaanyi ulcers ez'amaanyi nti tugezezzaako kati ozijjanjaba n'okuba nti kati ali mu mbeera nnungi okulaba nti kati agenda atereera so people should not joke a lot people should not even dare to disturb single mothers they should not even dare waliwo ba single mothers nga tebakiyita kubeera naye ng'abasajja baakyuka out of the blue ne babaleka we bali ne batambula ne bagenda abawala abamu waliwo teri mukazi ayagala kuba single mother kyekisooka teri yayagala abeere nze njagala kulaga omusajja oyo nti nsobola era agenda okugamba nti era agenda okugamba nti njagala mmulage nga waliwo omusajja kyakoze ki most of the single mothers tebayagala kuba ba single mothers nze njogera ku kintu kya ba single mothers nga ndi emotional because obwo obulumi nabulabako nti nabutandika ndi mwana muto nembuubeeramu nembukuliramu I know what they go through nga mama we alina okusasula ennyumba nga alina okugenda kusomera abannyonnyole nti bannange leero zikoze ki zibuze alina omwana atali omu alina okusasula waakolera ffe kyatuyamba nti bwe twali tupangisa nga kkubo awe namuŋŋoona akkubo naye nga mama ffe mu maaso gogi ng'omuzigo we yateeka omudaala okitegeera alina otulabira tulina okwambala nga tulwala ate ffe twali tulwala wallahi mbabuulira mama ffe yazaala abaana basatu naye twalwala nendabira ddala nga mama ffe ate ng'ayagala nnyo abaana be kuba yafiirwa bangi omanye ekiwero ku munaana ogw'ekiro ffe mama waffe tukuze asiba ekiwuzi mu lubuto nga asibamu bibiri bisatu naye nga ffe tugamba mama mulwadde wa lubuto okitegedde kumbe mama waffe yali nga yeekaza ffe tulye ye ng'akigattawo mama waffe ng'anywa caayi era nga mama tumuyita kacaayi kumbe mama waffe yagattangawo ku caayi emmere eno ffe tusobole ogikola ki ogirya sowaani emumugigabana basatu tugirye yayiiyanga ne tulya ki ne tulya emmere ffe twali ebyennyanja baganda bange ze ne boola basirya byennyanja ng'omwennyanja gwakutama okuwunya anti ng'agutunda ebyennyanja ebyo ate nga tajjaamu kyennyanja
Chana afuna musente. Kati nga muba mwe binyanja bino tuchirude ya chisubula nga wike data ya gala te chisula. Kududa. Kati ngecho tuchikalirida bulungi nze mbanyi. Nga muku watete nyanja ni mchikalirida kumolido bulungi ni chidao ni chiba fresh. Ni mchisika. Nga potu chuseche nyanja abeda mukene. Era chovua nze nangi ninga seka chiti. Mukene wangeye nana mulia. Namulia mumbera je nalimu embi. Sicha alina gwe nyinza kulia. Mukene na gwe nalini no kulia namulia alhamdulillah. Omuchere. Nagulia nze siria muchere. Nebu ogusika negulunji wakama robu kamazi. Echinele nyewe mbanku yambe ziba jiko bili. Siku gama ntisigulia na ye guantu ukawan. Gwaketa. Nebaganda banga abalenzi babidi na boti bali ya mchere. Chokanga ate balenzi. Gwabaketa. Tuagulia. Gwonago tuwa ito ino kulia. Tuagulia. Chitalo. Atenga tulia, mwinga, ate tulia chitalo yo. Nechi. Nemu no mjanjalo. Manyiku no mjanjalo mkaru. Ngabie tulia. Osho gira. Nekumateo inobike edako. Ngatubiria. Nga yefabana nze yefabana. Nibaganda banga. Betuwa kula. Kwa tubeera unaba naba anku banga abalala ngo manyi mama fetasa akubeera wakanga tu ngatali nawo bantu muntu abeera nabantu era nakati ayagala nnyo abantu yesa bazukulu nabalala akunganya ye mukwano ye faba agenanga kusomero nga kasatu banga tuwamba de uniform nokuba mwenga tono kwatensa oyo fetwa kwa tanga buvela mu bwa green obwechiku ngate bya bisera jukiro ba buli omwachi manyiko ngatwe tike bitabo mwana mamani nga mwetike bitabo ebinji ante nze ndali mu boarding kate na kuya ndali mu de ngatwe tike bitabo mu kivela cha green no banga agenda okubisoboza aba bya nanga tubisoma kwe kali afetwa inanga container nga muri akusomera ngatugenda bugenzi mwino ku mama mama nga bagamba muyiye ayiya na avaya jatwalira banne Katinga kufe, ayia na hava kusomero na jia kubreak. Na asa wapasa utunafuruma. Atenga na headmaster batu manjira. Ntifete tu ya kusomero, tu ina vigula break. Tu ino kudayu, netunya chai. Mama afenga sika muogo bichipani. Noli ya na mana hapa kingira vano, mbuveda. No watu walida pani muogo. Nenge chirunyi nti abana abalinga konga bainamu. Ngateo babi ya gala nyo. Andi chemba dendo kugabu. Msumeto wabamu na wana wakagaba. Na nze na katiola mkufabu tunga andi mugezi. Sibita andi sekatiye bie vio kubanti nino nze sibeda na bantunga bavu. Ngateo ina chidako. Ntitabu yungulaba ngatoa ina chidako nkuta. Kufabu tunga ambeda na wana wabagaga. Mba kupeda notes. Nakati onda babu nkuata peni. Nguwa gamba leta kuwande kire koleta. Nakati onda babu nkuata peni speed jemba na yu. Kuba nachima nyira nti nkuze. Watifuna mu experience. Natifuna mu experience. Nti kubanga na tula nganze break ene mpitako. Ngani mkupeda bana notes nsoboleo kulia kumere yega sakuranji. Ate ngani mugezi. Wenji kufune nti ngeda gula wali mbele ya alukumi ya sowani. Nganonya ba brothers bange jevali. Boba siri seba ganda bange ba siri senyo. Ngane kusomero ndi mubaya. Ngangena nemba yeyeza, nemba letera. Buli omu nengena mkilasi ye nemuwa. Mkulu wange ni mto wange. Nemba wa, nemba nga basomesa mikwano jange. Ante mele ya basomese. Nga kauka kabu, janjiwa chisike. Nga nina teacher, nga ye mele ya jiwayo. Nga gamba, ya angesha mimi ya jichima. Era nga ngende nenjichima, nenjitwalira mkulu wange, mkilasi. Alimo P7 ni mo P5. Nga mto wafe, yaliwa P2, P3. Nga uliomu, ngolibwe mtu alireri, nga mfunye wanuna kukopia notes, nefuna ye bibiri, nga tuina kaunga baka tuunda, baka ita chwada. Kwa ino monubi, agoyo yo chwada. Nengena nemuwe chaibi, nemuga agendo ugule chwada. Katinze nemala nengenda mdomu, nga ninachali wange, falida, mugaga. Na ntali ya kaunga. Nentula une mbembozi. Mwavya kubembozi na vita adika. Anze nabanyumeza anga film. Nentula une mbembozi nga buendia. Agama weke nga siri watiso nenga nze seba mdomu za abana. Omala ovao boleza kono boleza. Sio ane date sato kakwe yolevu. Soza. Ewa yoleza kwa uniform. Notice nakopanga notice. Nali mwavu walunkulwera naye olaba nti nze mama afe yatukuza bulungi twakulya mu mbeera nga yachavu naye nga akugamba nti wadde oli mwavu tokkirizanga muntu kulinnyako mu bwavu bwo okkirizanga mu oli kulinnyirira atakulinnyirira lwa mbeera yo nti oli mwava awerwanangako
chovola abantu nze manyo okwerwanako ate chigiriza na abana bange onyigiriwa muto tokiriza nga muntu kunyigiriza we kibanga cheta agiso okwerwanako werwaneko waliwo nebi munga tojja kwerwanako no chikola chi no chireka lwachi so nalabye obulumi obonenzi jukira ningamba Jamim, lwaki abasajja always bavaayo at late times okubanja abaana. Njagala kibabuuza nange by the way, nakulu mwe ndifuna ku basajja. Omwana nakula myaka 10 a graduating agenda kufumbirwa. Awe batero okujira awo. Naye batero okwekwasa ndizo omukazi yannemesa okulaba ki abaana bange. Naye nga waliwo byakola omukazi oyo ng'alinda abaana be bakula bikole ki abibannyonnyole. Waliwo abatalinda nga bafunye abakazi be balaba nti basinga kati bano. Ne basula wa amaka gaabwe ne badduka nga tebalina na nsonga nkulu nnyo gyawa. N'asula wa amaka ge n'adduka n'omukazi owookubiri bano abaana basuddewo ab'omukazi asooka nga takyagala nabbatunulako. Nga bafuuse ebitagasa kati lwakuba nti worst of all Allah abasasula nti abaana be yalabanga abaana batuuka ne bafuuka ebyana kati bali be yalabanga ebyana ng'ate be baana kati n'ayagala okkuba akadda nnyuma bw'asanga abaana abo tebalinaamu nnyo ddiini weesanga tebamuwelkaminze bw'asanga abaana bakkakkamu nga ne maama tiyabasiigamu nnyo nziro bamuwelkaming nga ne bakola ki ne bamuzza but it is too bad nti bwe mba mwawukanye n'abakazi musigale nga muyina relationship fuba nnyo okulaba nti gwe relationship yo n'abaana bo togisalawo jasigala nga yegwe taata w'abaana abo newe buli baddi shamemu nina ekintu kye ndowooza omwana gwe leeta obuvunaanyizibwa bwo kola bwoti ngenda ku mobile man ogamba owa mobile man enenamba ereeta nama yanja Shamemu gitekeko emitwalo 10 kati yo omukazi azigaanye azinzirize neyo message ogikeeping okitegeera osigaza obujulizi bwoliraga abaana bo nti nze nakolako ekisoboka olunaku lwa birthday since olinayo mbega erya gamba gwe sindika keeki gwe weereza keeki ba ategeko from daddy omwana ajeweko ngeriko from daddy mama amugambe jikwata ojize aha oba mama ajisure ngomwana alaba bwereze byokuzanyisa aha mama ajisure tata yambeleza ngeriko omwana ajijaku kulya mgabaga tata wanga agezeza kwenye mama ya nyingiza mu nyo busungu aha okitegeera so wali era n'abakazi abanyiga ne banyiga ebintu ebitaliimu ate n'ayagala okyayisa abaana taata waabwe okitegedde naye nze kye nsaba ffenna abazadde ng'abazadde abasajja batukoze ebintu bingi naffe abakazi abamu tukoze abasajja ebintu byebatasaana kwogera waliyo abasajja bali mu depression lwa abakazi abaana tubajje mu nsonga zino at the end of the day bikomawo vane kw'ebyo taata we mama wo ono ne tata ne bono yagalo kyayisa omwana nnyina ajja sigalanga nnyina ne bono omu abasenga be ne bamukuza bulungi ne bakola biki ali missing love ya mama eyo nsaba kuba obutakkanya obusinga buba wakati wange na musajja ono bana abaana just ebeera third party gye twagala okutuba tubeekwatako bwekwasi oshegeera nti abaana bano tuleme bateeka munya abantu abasinga okuinvolvinga abaana be basajja because majority basajja be basinga okuinvolvinga abaana nedda naleka nasula nakyawa mama nakyayirako n'abaana be mbona abaana be namuzaalamu nabo si kyabaagala naye ekyo olowooza kikujjako okuba nti ogwo musaayi gwo omukazi onkyaye fine because nakusanga Kampala ng'ozunga nange wansanga nzunga naye ate guno omusaayi gwo gwo gufeeko kale nze bwe mba sikyayagala kwogera naawe teekawo mediator wakati aleetera abaana bo ki obuyambi oba senga waabwe oba ofuneyo omuntu ewaffe gw'oyinza okugamba nti weesiga oba mukoowo oba ani omugambe muko njagala yisanga buyambi bwange wuwo butuuke ewaani w'abaana abo ate bw'olaba ng'obutakkaanya bwammwe bw'amaanyi sigaza obujulizi Sanchez bw'agamba nti kansindike nga mobile money mu muzze naye abasajja kasabayo mamuuka n'omukazi biki biki ng'agamba abaana bali kula bali nnoonya ng'agenda ate kasita musajja agenda w'anaazaala bano be yazaalako edda biba bisaaniiko ng'agamba bali abaana be nnina bamalayika nze twambuulira biri byana abaana bo ne bafuuka ebyana nga babo ababo byana
obayita byanobana ne mama wabo olokuba wayawukana no mukazi mumunanga abana abo bekobana ne nyabwe banchoje abana boto bananya bayite ngata atakale nawe obawe your side of the story Nubagai mnani, chari wetiti ni wetiti, mama wa mnani. Na yenze, tata wa mwate, nze sivari na kubuziwa. Abazade muli wo, kuogela na vana wa mwe. Ngabwe musobolo kubanga musi onyu wagana na aba kazi, mutagata na musayi. Mucha soo kusonyu wagana na vana wa mwe. No itabana wa reconcile, obagambe wa nange, nze chita mwe. Nze nanyiga na mama wa mwe. Newe muna akula mucha mama wa mwe, yesi genda mokolachi. Mucha. Kumudida. Kumudida. Mama wa maina biya nkula mwa vana, biesa agala ambagambe, musobolo ato kuchawa. Ani kuje baliaba kazi ngakoze omusajja ebintu mu musajja bwabiyogere ekitufu ensenso bolo okuyuga oshegedde waliwo wana abakazi abagadde balamu baabwe era waliwo abakazi abagadde mikwano gya babba baabwe oshegedde waliwo abakazi abagadde balabe babba baabwe ngabasabbo kimu naye gwe nga tata gwo te ojjako buvunanyizibwa abo ngani ngagwe tata si, jawo bagambire wabana bayito obatuze nga mama bwayita mumanyi ntino fetu ina chance ya manyi nyone power eyo etula na abana bafene tubanyonyola ate nti gowobe sambira nzenga mama nze omukazi chinzi bwalira nyo kwesamba abana bange eramba yita nemba tuzani baga mamula batata wamwe no musega akasako nya kolanga kino nankola nchi abambogera mazima kubanga ebisinga na abana bawe babirabako Gwetolowoza nti ogenda kuba mama w'abaana nga abaana bo balaba olowoza nti tebalaba ne bw'okuba mama w'abaana ng'omwana wo wa mwaka ogwo abakiraba era gwe wetegereze nnyo omwana oyo ojja mulaba ng'ajja n'abeera ng'ahaginga maama we awulira obulumi buli naye muto talina ky'asobola kukola olowooza nti gwebodanga buli lunaku ku ssaawa mwenda ogw'ekiro nga maama ayimuka n'aggulawo ne balaba nnyaabwe nga ku mwenda ajjulira kitaabwe emmere goloza tebabiraba babiraba naye nga taata bw'obodda ku mwenda can you call your kids olw'okuba wano tulina abasajja abalowooza nti bategeera nnyo ate nga tebategeera bw'obodda ku ssaawa mwenda buli lunaku ng'ofuluma kkumi n'emu call your kids and explain lwaki odda ku mwenda because maama ayinza okuba akimanyi naye do your kids know that Bobato banyonyodde nze encha nenja nebanywa kitamwe mwamulabanga nga adda ku mwenda. Ng'abaana bennyini we basupplementi nga ne bagamba ye yaddanga ku mwenda. Naye funa obudde yita abaana bo. Obagambe baana bange enzira ku mwenda. Bw'enva mu office. Nina ebivulu ebyengendamu n'enzira ku mwenda. Ate mba nina okkeera ennyo ku station kubamba nina amawulire ge nina okukola ki? Okutwalayo. Naye sibikola ebyo lwakuba sibaagala. Mbikola ebyo musobole okubanga mukyali ku ssomero nga musoma. Mbikola ebyo musobole okubanga mukyasula mu nnyumba eno gye musulamu. Mbikola ebyo mubeere mu bulamu obulungi. Naye obudde bwe bunaatuuka nange ngenda kuba nzira 12 nga bataata abaki? Abalala. Abalala. What's the way like abana bakulabeko nga go parking ebyokulya mu container? Oshigira nga goba parking ile byokulya mu container once in the while kabana bakulabe konga goba dropping akusomero ah ntoto muto ale kusomero nga buli omugo empitako good dad yes good dad you don't know how it feels like ngatata yaze ku speak de yo mwana nga si mama because it is baba tubachimanyira cha ngatata yaze ku vidi yaze ku vidi nga atudde atenga tapapa takuwako teye kubira busimu batata abalungi nsaba mu once in the way itaka omwana wo muwala bobo ina babiri basatu bana bayito babuze nayo bulamu buli butya muwulira mutya yogera kona bo temuina iPhones banna mwe bayina iPhones naye mujja kuzifuna oshegera oyina abaana ewakaabo obuwala bali mu myaka 15-16 naye obayitako tobabuuza nako toyesobola na kusoma nti kati omwana wange bwe ndaba asiriikiridde bwati waliwo ekitali bulungi tuleme nnyo okulekera bamaama buno buvunaanyizibwa nga maama ku makya yazuka ku 11 n'apaakinga konteyina z'abaana n'abambaza yunifoomu n'abateeka mu vaani ne babatwala waliwo abakyala balina emmotoka ewaka nga yavuga abaana abo buli lunaku ne daily n'okuba piikinga n'aba piikingayo n'ajja ku ssatu n'akola nabo homework on a Sunday don't sleep Teweebaka mu nnyumba kumalirako bulangiti ng'abaana batya n'okonkona ekisenge kyo. Vaayo bagambe muleete ebitabo. Mujje mukole mumwaka nange wano. Gwe abaana bo ojja kulaba essanyu ly'otadde mu maka go. Naye abaana bo nga bw'oyingira bw'oti badduka kwebaka. Ng'olukuba eŋŋombe bw'oti ku geeti.
kwebaka kwebakira obuliyo ne bafuluta nge shift bali mukufuluta kubanga wafuka muna majewa no mwana acho kuganti daddy wali abana bo banyumya nawe onyiga simu abana bo bali nawe bagala kunyumya ko nawe it's a sandy osibye waka oli ku TikTok oli ku laptop yo oli ku bintu byokola byoyagala kakati gwembulira we muri awukana no mukazi ne ku nakwata abana babo naba feeding amcha ba feeding ze mbali gano chikiriza so ate singo ba detata mulunyi ti mama ne bwana yagala ba feeding amuna anti abana bategera lwakuba anti abazadde bo balowoza anti abana tebategera abana basobola okwawula kutata abadde omulungi ne tata omubi sente tugenda zikola tuzaagala naye tuwelekere muko tuwelekere muko once nduli waliwo we natambula ningenda yali Saturday ningenda kujava sinali ngeze kulya breakfast nenda baba tata nga bebayina kati nga waliwo tata yasinga okunsanyusa yaze nebiwala byebi bebere ngekimu kiyina birthday kati nga bomanyi enkola ya java sibaleese obugoma bwabe bakiyimbidde nga tata bambi ayimuse yasinga okuyimba n'okkuba engalo naye ng'omulaba tata ali responsible ng'ate alabika ali busy nga akolera gavumenti ne mulaba bannange nga layika agambye obudde bwange bwonna leerokasokembuwa omwana atist oregulo n'addayo n'enkola ki like I looked at this guy and I was like wow baba asobola okwefiriza ine webe saweji najiwa abaana be bana abobuwala bwe banaakula ng'omulenzi amulesawo bamukubira obugoma bw'anaakiraba nga kyamaani ate neyo moment omwana akula ajijjukira tayinza kujerabira and daddy kabafda kukanyuma oba tukaddamu ddi lwakuba nti wano ebintu byakali abasajja ba wano mbu bakali kya nnyo bw'oba obudde bw'abaana tebuliiwo abuba lwakuba lwakwefuula bbeze munnange obuzibu ffe tugeranye tugaa bakyala be balina obbikola ntyebyo ebintu by'abakazi twala abaana ku out ku beach togenderako ggwe togenderako oga mwagala sente mmeka ate waliwo bana abasajja abalina sente buli kimu abaana nno baba daddy tubadde twagala kugendako mu games gamba musa abavuge ani abaana bagala kugenda mu game na sente mmeka ogenda batwala mu games awa Muyonyo, buli amu ya sende mekandoza buli amu ajja kumala wa abiri abiri mu game. Bali basatu mitwalo nkaaga bali enako akakadde kaako mugende. Omusajja n'obeera ewaka makaago naye nga tomanyi kigere kya mwana wo ayambala size. Tomanyi nga yes size yanga tojayambala. Kati waliyo abasajja nkubuulira njogerera wano nga balaba nga birthday z'abaana baabwe tebazimanyi. Nene bize nate twaliwe ya comment zanaga engata kana tuchali namwe njagalo bategeza nga 17 omwezi gwa 5 April May sorry not April mwezi gwa 5 ogwo 5 tugenda ku Sheraton Hotel Gabby Ntate live concert Gabby Ntate tetuyita balokole mweka wabula tuyita mwena mwena bagalo okulyowe emyoyo mujje babalyowe nawe Gabby gwayimbira obulungi jangu ayo muwagire tikati ya mitwalo 10 VIP mitwalo 3 asatu musambu kitundu sabo ndi ku timu eyo tebo ya mitwalo 7 asatu ayagale kifo ku tebo asatu musambu kitundu nanti kati bakolewe bati bagambe tebo ya dola 10 the sentence eyo ayagale kifo ku VIP manya VIP ya dola 10 dola 10 tebo ya million 7 yes ne bana mu pape ka bana tula ku tebo mpozi gwali mu ku tebos ho cheza live concert tuba ita mwenda Sheraton Gardens 17 teka teka nunji nyo yes mjate waliwe no eno eno je tugende eno umra sakifa bajita sakifa travel agency abagenda ku umra mugwa munana musimbula abiri mu bbiri wano mukoma wa satu mulumu ogwa munana so akasente yo sobo tandika kati noba wakatono katono bwoweza njagala okubategeeza ekirala ku Mimi's Grammar tukyalina engoye zammwe n'obubina bwammwe n'ebikolebwako byonna mujje kati waliwo awulira obubindi bizinensi njiranga bubinaye nga mujje tubakoleramin hair spot basangibwa okabowa ku St Anne building bakola basalambiri
bakola ne kamasaji basaza basajja zokka basadi la mekazita ne kya kumi anga basira nawe twale elimu twale bakukola ne kamasaji paka wanu ate kamasaji bakolera bakolera to bakolera mbantu waluwa kasenge nyeze bakolera ko bakolera ko mina kumi yeso anawe mutwalo gola basinyerera wamaba abagala okusala kamili akalu nzeze batimba ngalia mkabwa mbona wana toinza kubuza ate nobuza simatimba awo kabo wa dinia na tete na jana nkumbi na masuba ogenda awo berengo sala akavili kato vengo labika bulungi nyaba inemvi na mwela baba salako bulungi nyo dala naye nga batata bambi mwe nyigire nyo mu bintu bya family abana bola bagenda ku visitinga mwana bera ungo ofiso obudde mwe you know kugenda kone bachala bamwe continental like that is the good feeling jenalinda byeko banange mudwali it's a good feeling okubanga ogenda kuzala nga bawo aliyawo nze the biggest pride celebration is finally here. Refine Events presents Gabi Tate live in the Chezo for Yesu concert happening the 17th of May 2024. Mark your calendar. All happening at Sheraton Hotel Kampala. Tickets go for 100K Deluxe, 300K VIP and 3 million Otebo. It's the Chezo for Yesu concert with the Queen of Soul, Gabi Tate. Don't miss out. For more information, call 0704-329-539 or 0753-811-039. See you there! Kambabuli yako my firstborn. Nali ndi mukasenge nga bisabi ntandise. Byantandika. Byantandika sawe 12. My firstborn, ragulao. Nebi ntandika. Nebinuma nenkubira omwami wange naliyo mudwalo ne mama wange nenkubira omwami ne mugamba ebisa bitandise okunuma yali first born waffe yayangu okujja agenda okutuuka nga bantu temukasenge nga nfa nga ndi bulala mama wange namugamba nga mama wange ali awo binuma naye alinga gwe biruma nabagamba njagala kuyingira njagala kubeerawo nga mukyala wange azaala nani omwami mama wange namugamba nedda togenda kubanda byali bubi obulumi bumutta ekirungi nali mu private Dr. Ken amugamba yingira nantunulako bwati nemugamba nfa ngenda kufa naye nga sinafa so kompitire ku mama mulabeko akasembayo ngebisa bintwala nantunya bwati natya nokutya nakankana nafuluma natuleebwe natandika tasubihat nagenda nasala yawera akabiringa naye bwe bawulira bwe bati ne mama nti azadde yasooka mu rumu naye gomanyi like nawuliranga omwami anfaako bwe nali nzala baganda bange bonnanga webalyawo mama waali nga waliwo sista wange omulala musawo nga naye waalyawo nga brother wange ali ebweru ataliiwo yali aligenze kusoma ngali mukusoma baya yali ku first degree ya sharia naye ngali ku video call ngali ku video call abagambe temunzi jako nga mpulira kati nga mpulira muli nga mpulira ndi mukufiibwa obula ulira obulayo omuye kamukulu wachika ne tata wange by the way ne tata wange yali wao nga naye atusi nga wali awo atusi bonanga ero lwazala bwenti doctor ne bawulira omwana wabweru nga akabi doctor na jana bagamba she has delivered safely be you are mudwali ne mulaba nga atude nazala sawa nya alawa akbar ne zikabuka ne kwano jange nga webali awo bayasini bamba bali banji nga webali awo bonna bagambe tetuvaawo nembeera awo nga mpulirira ddala naye nga mu byonna omanyi okubanga omuntu gw'ozaalira ayagala nakyo kirungi so abasajja baffe abaddugavu mwemanyiza okugendako kwantinento ne bakyala bammwe ekirala beera nga deeti ya mukazi wo gyagenda osumulukirako ogimanyi obeere nga kale olunaku olwosobola oddusaba ku mulimu n'obagamba bannange olunaku olwaleero mukyala wange lwasumulukuka mbadde nsaba mulumpi omanyi lwaki shamimo single mother butandika mangu ennaku zino tebukyali bino nti oli akulinda kuzaala obwa single mother butandikira eno ku lubuto omuwala n'atandika omulenzi ali eno omuwala ali eri omuwala n'azaala bibi omulenzi tamanyi bamugamba bugambi nonno ogundi yazadde yazadde
mwana ati mulenzi tanga ha oba wange oba wa musa notandiko kugosa bosa awo na single mother bwatandikira eri ku lubuto omwana nazaala omwana nga omuwala tafuddeyo gamba nti nonno tatawo yegonde akanya kukubeera wano ku simu semwanga kati ogolowooza omwana taalye omwana taalye naye gomanyo omukazi azaala era bana big up to all those mothers abazaala nga tamanyi na sente za ddwaliro agenda zijjawa naye nga ye agenze bugenzi mu ddwaliro waliwo n'abazadde ng'akalesu ke yeesibye kokka kawaayo bateeke mu ki omwana naye nga taata w'omwana oyo ogenda mumusanga ng'ekitufu ali mu ttawuni awuuta mpuuta ayinza okuba tali aweya ono tayagala mu involving ate omukazi wange samba kuvanga ku lubuto omugambye si lwange omukazi n'ateekawo kiri ekibeera naganze njabbye emalira ate era waliwo ne bamaama abazaala nga tamanyi taata mutuufu kyekituufu anti era kyekyo webali naye batono kizibu ekyo shamim mukwano webali mbamanyi nze kati kyenkugamba kizibu omusajja faba beerako ekyo nti oba omwana wange kati kankubulyeko towakana naye omuwala aba amanyi nti nasembayo na gundi laba sanchez oyina ekikyamu ekyo siki ekyo nkiwakana dadi ono mugambi nti abawala bangi abazadde ng'ekitufu tamanyi taata wa mwana y'ani waliyo abawala eyeebaseeko n'omusajja leero n'enkya neyeebaka n'omulala neruli neyeebaka n'omulala wiiki eno neyeebaka n'omusajja ne wiiki enja nayeebaka n'omulala n'afuna olubuto naye ali ku gundi agamba ha oba lwali lwani anti omanyi wekibeera solvedzezo issues nzirina wulira shamim omanyi wekibeera solved ababiri ne tubakebera nga bonna sibya bataata b'omwana olaba shamim wekibeera solved yeebuuza ku muntu omukulu oba ssengaawe oba namugamba nonno oba mikwano gye najja nagaa shamim nabadde ne David ne mbaako ne Masembe ne mbaako ne Niko Niko nabadde naye lwakubiri muzeeyi nali naye ku mmande David ye nabeera naye mwezi guwedde kati olubuto luli mu wiikisi ezo kiri kitya kati awo ne babala abalamu ne kati ffe abasajja tubeera eno tuga oba lwa Niko oba lwaoba lwamasembe omuwala nga yazadde omwana ngakwaba basatu nga boobamenye tekuli kitaabo wa mwana oyo lwojja okumanya nti abakazi ebizibu bye balina mmwe temubimanyi so obwa single mother butandikira ddala eri kweyawulayawula awo boyfriend and girlfriend we butandikira ennaku zinoamba abasajja obuvunaanyizibwa temubusuula mukole nga bamaama bwe mulaba nti akeera ku makya n'agenda muowino n'aggulawo edduuka lye naye n'asigala ng'akuba essimu owaayo abaana abo bamperedde emmere omwana oyo mumpeera eddagala ku ssaawa 7:08 naawe bw'oba olina omwana omulwadde eka tokirekera mukyala wo yekka kubeera nti yateekinga responsibility okubanga akuba ewaka n'abuuza omwana ali atya naawe kale bw'obanga tosobola kukubira maidi alika kubira mukyala wo omubuuzi owaayo omwana omuwuliza waliwo wano abasajja abalwaza abaana omwana n'agenda ne bamuteeka ne ku kitanda wallayi nga sente zonna eziri mu ddwaliro yazisasudde omusajja ng'ebyokunywa biki bye basaba era ng'amanyi n'okubeera nga teyali amukubidde n'ateeka buteesi sente ku ki ku ssimu amanyi nti balina okulya nga bava ne mu ddwaliro nga teri abakola ki abanja naye ng'okukuba abuuze nti omwana ali mu mbeera ki olowooza akati bw'oba omutunya bw'otyo olowooza ali bulungi oba eddwaliro tulikyuse ekyo kyekyali ku kyaliwo In the effort to put an end on cyber harassment and bullying, the Amara Girls Initiative has organized the annual international conference on internet harassment and bullying 2024. Organized under the theme Cyber Stalking, Gender and Computer Ethics, the conference will take place from the 11th to the 12th of October 2024 in Canada at Residence and Conference Center, Toronto Downtown, 80 Copperidge Street, Toronto, ON M58 0J3. Be a part of the chain and get your early bird ticket for only $350 Canadian. International participants will pay $450 Canadian. Exhibitors and vendors $850 Canadian and $200 Canadian for Canada citizens. For more information, visit our website on www.theamaragaus.org or send us an email on info@theamaragaus.org or call +1 647 616 1415. Oli omusajjawo wabweru Sam nga buli kimu
buli chimu aliwo ne mukwano gogo bayita Melissa. Mhm. Cheche tagisa. Ate munange twaga kudda mu private baba we. Ate cheche kirala, ate kino baba we. Ade cheche kira baba we. Yesa nabira Grace nyamula bidira. Atsawen omukazo oyo. Wa bali aba wala kujukira mo tasola kujukira mwezo moment. Katika kuweka abakazi banji ngati bamanche baagala. Nga iye na ye chenyine nyini chali tachimanyi. Wali ya wali yonga tainamu ya denti njagala na kubachino. Nga ye ya pati mwetu. Kastaba anga sa. Nze kastani na zara. Nino akana kange. So nze njagala nyaba sajaba manyenti. Buliwebe nyigida mumakaga abwe. Amakago gabamwe sanyu. Nempisa. Buliwole kama makuli za abana yenga wani ya gada abakuzi. Obera ongo uliwe tatangide wakato vanga wo. Nena abakuzanga single mother we yani abakuziza. Andi uliza. Wali... So wabatu ya gala abana abakuzenga abakuzi single mother. Kupafa abana baba single mother. Tulina enkula andala. Tulina mwa kantu kana akobu teguya. Tulina mwa kano laba mama ya tukuza. Orofe. Oronze. Eroja kwetegeleza nyoburi mwane ya kuziwa single mother nga chiziwa kule mwensenu. Okuja kongela ye mosiru. Ngaburi mwane ya kuziwa single mother tosobola kumusa anganga alimu bufumbo buli toxic. Abako chichamu. Because abata andiko mubo nyabo nyana atu namu na agamba ne mama afu ya tukuza. Alieka. Kwa chibambo nyabo nyabo. Hanveo. Ush. Katero sanga busanzi mwana anga mwalanga mama we yakulanga yabakuzanga single mother na yenga mama ate yomoyo amugama anti nze chajja na yesandi agadate gwena wo berenga so gezageza ako kujja kongola babikoze echi bigani bigani deddala na bera yonga mama obwa kugamba omwana ina yandi kuzenga ne tata akola chi echi tufu makama tufu tata yandi bedoni mama na akola chi chame mwali wono obugulala mutamanyi abana abobu wala abaina moku business. Mm. Simanya nkola mobile money ni na boutique. Mm. Ntunda accessories ebyo so bintu bya masimu cover screen guard ebyo. Mhm. Mukwano nabo bali bulala kuchi. Abala abala mnaga ki Sanchez echo kiri mawulire te kiingiza mitwaro 10 buli lunako obeta. Njesibira ko bwerere kambere muzigo gwanga ngagwe pangisiza. Mwana wanga alya chenjagala. Na mtuwala kusomero, mzasa sula ebyo. Sima ya baba wala bankola make up wabu. Bali bulala. Anji aloza mwa kufuna Sanchez. Anji checho. Aloza mwa kufuni. Oreda ina stress zenga single mother. Eh? Ala bidido mwana we alia anywa. Uli ni kia shamimu. Katola anga beze na tete chariko. Ala beze na tete chariko. Enyingi zaye. Enyizo kuba CM ne ya nuaji. Erate libeira. Kati nganwaji ya bala balamu na gamba ono mvubuka kunyingiza musinga newe mbanzi zena ye ngatuzeewo oba muwadde omwana wange ntikale omwana wange yuyo agende awumulireke uwo embeera y'obulamu gyagenda okulivinga eryetya nti osula wa natete natete wali nyumba yaka kadaka mwe kitundo oba kamobeera nti aa omwana wana kusaba ice cream to mutware kwebo no bobo kukubo bimbo bimbo ochitegea omwana jakuga anjaga agenda ku planet kuzanya wali e munyonyo e obegaba obala balambagambe byokuzanya buli mutwe oguyingira mitware 5 buli chakuzanya cha kwatako bengo kuba kuba mu wali freedom city awo mutware obo ajagenda ku cheso bavaho ade wali ave wali kati nwaji ngabala balamu echo kire mesa abasajja bangi asingo musajja abamu avuwadde naye nga bannaye agezaako siku mara myaka 13 tunga wojozunga na maovulo ojono onyachi ngojono onyo omwana tujja kubagoba nanti kati echi ala mtandiko ku respectinga kubaza debuff bobo manyina yaukana na ngerochi manto so akogeda nange before kujja ku mumawulire can you talk to my parents kamba buli ekoba zadde baffe tubeerayo nga tuli balalu naye bazadde baffe bantu bategeevu. Gwe oli mukuwayiriza ne taata wange nti wamulabako nga taata azeemu naye n'agambo ajja agamba abantu nti wano weyansinkana nze ndi muntu w'abantu nkola mu bantu oyo omusajja aliwo atamumanyi waakolera mukyogamba nti yandigenze ne bagamba muvuka abatetajja wano n'alaba muzeeyi like abantu banoonyeza nnyo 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 amannya mu bintu ebitaliimu
otunulira no muntu anandi yabadde ki wo chogawe tunamuwa mwana wafe mwana wafe ka detachment ka gundi kayinza okubula ntajja mulabi ntajja musubula eh mwana ayinza okula kuchoka kala ntajja musubula muleke banange nsaba buli tata asaba omwana gwalabirira atulage ku nsawo ye obugazi bw'ensawo si byansawo nsaba osaba omwana gw'obadde oweerayo obuyambi nsaba osaba omwana gw'obadde ng'otulaga mbadde ngezaako nze nasindikako ne mobile money ne bamunziriza oshegedde naye tojja ng'ojja ozuŋŋana nga measles nti bannaye njagala mwana wange munnyambeko lwaki luli ebbanga lyonna lyonna mwana waalwaliddeyo omanye esiteji y'abaana nga bato emenya nnyo lwaki awo tewajja n'ogamba bannange mpuliddeko abo abaakuwadde olugambo nti ali wano lwaki tebaalukuwa ne luli ng'omwana muto ng'ali bubi ne bagamba omwana wo n'ali mu ddwaliro mulwadde n'ogamba ne njagala mwana wange he's a great dad. Ayimirira ne muwala we mu buli mbeera. Ogula nenga tosooka ddi kuba kifaananyi oweereze enaamutuuka oba teetuuke nti nedda. Omusajja nno gamba buliko omuntu ayina keya ng'afa nayo teyeetaaga kuba na ssente. Omuntu afaayo teyeetaaga kusooka gaggawala. Omuntu afaayo ye muntu oyo omusajja ayina omutwalo ng'agufunye ng'akimanyi mu mutwe gwe wakasaaliseeyo ki? Ssente. N'amanya wano mu tawuni wendi. Naakasobola okumpa emmere ey'enkumi emmeka esatu kansindika akasanveeka n'abagamba abeewaka kikyagaanye naye mugira muyiyiza ku mmeka omusajja omutoletole yoyo gwe bawaamu oky omutwalo n'agamba esita mumpe enkoko awo nawuuta supu nga bw'aseka bamubuuza naye abeewaka balidde n'aga nze yingini ingini yeyina okusooka okugenda mu oyiro wallahi n'alya n'obugumba n'abumenyaamenya ng'akimanyi bulungi nti ewaka omukazi n'akuba essimu n'amugamba nange nno sinnalya nange sinnalya tuli wano n'akwata akawunga n'omukene n'abifuna ku olweggulo n'addayo nabyo eka n'abagamba era kati ebisajja by'olaba nga ekyeggulo bakibegera kimukene kyakyo kyekyaleese n'omupunga gwakyo ne kigamba no nga leero nze oba bizibu oba stress appetite yagenda nga kyebajjagala supu wa esto w'enkoko kati nno n'okuddayo n'akawunga naye nze ndikuba omusajja ekikonde wallahi oba ekiggo naye singa mukama ava musajja oyo n'akolola ekifi ky'enkoko mbadde manye mbu nandeetera kimukene ne mukuba n'avaamu ekikoko olwo lwamanya nti ensi yafadda anti shamim olaba abasajja gwe bwolaba bbaawo nga buli omu emmere agigaana naddala nga buli ewaka abagulya mujanjalo nagumukene funa olunaku lw'oli mu ggunda ekikondo bamuteekeko abayaayi olabe bwatasikondoka wali watawanda bifi byampuuta naye singa kiwanda bifi byempiita kigambe kiddemu kigiri ate embi nyo ey'okuzaayo kiyinza okubasagyabaddamu alye olimube ennyone wallayi abasajja babikola nze mbalaba mu kibuga nali nkolanga mu kibuga nabalabanga nga batudde balya nga kyewana n'okwewana mu bantu naye abewaka bagenda fa omujanjaalo anti olaba abasajja tebakola nonno takomawo n'ebyo agamba bugambi Solomon wali yakoze akyali edduuka likyali eggule genda omugamba akuweeyo haafu akuwoleyo haafu emba nvaano njayiyitawo njamuwa naye mukama abalaba abasajja mubuli musajja atuula w'otudde n'osokomera enkoko ng'abeewo bali ku mukene mukama akulaba olunaku lumu mungu agenda kukwanika ennaku zaana ne wendi basinza kkubya ekikonde olina gw'olinyiiza nakkuba ekikonde ekifi n'okiwanda wali ensi yonna ne yeerolera kiveeyo ddemu okigaayi ate kiba tekikyalimu munnyo yadde kabuto yadde ennyaanya mukama ajja bboolesa oyo omusajja abaana obye nange ne wembanze mpakingamu ebyange ne ngenda tembamanya abasajja gye bali ng'omusajja ayambala n'atonnya mooli nga bane basibamu mpala ebituli naye kuba kafyumu ngaomukazi we n'abaana bambala engoye okuzifunako ate teyamugulira ate nno nga neddira omukazi ayinza okuba afissa kameeza neyeegulira ddira obanga omusajja oyo lwe bafiiriddwa ewaabwe obanga alinayo omukolo lwakugulira akagoye ogende ewaabwe ng'olabikalabikako n'otuuka eyo n'oyoza ebintu ng'omuddu naye nammwe abakyala mulinamu obuzibu
wano we kulunsuza simanya njabana njabbe kuliza wabo msajja abadde mugagga amala okufa gwajja azunga kulumbe mbuye nafe nze nonye mugabo gwabana ba obadde wa muzala musitiruwaya anti wasala ogenda kubera single mother bere yo ne single mother lwatu we fau jano banja ulire ne nkodomali sigala jobadde eh gwetola abakazi banje alesa abana abana batano bano bana ba musajja nabo bano bano nye mugabo yoyo mukaza abakuyambe nga chaina mukalinti kino chikachi era afudde ye kitabwe watukubavu temuzungirayo mukwano nabavu abakazi yena ina aina mu akatola bawe nga afudde atwala abana because kati maiti obo chajibanja achi maiti afudde nga njafu nebo gana jizika nebo jiziki lato inachoza This must be Eco on set. That photographer your mama hasn't told you about. Fall in for all events, video, and photography. This is another E-Cop crime. Oh, yeah. Mbuza nyizo kuto nyizade ziga. Kwa kati nkabirechi. Kwa kati wana wemanyanti wafango nega. Ninabana wabagoba. Nemanyanti obadde mugagga mbanzi zekkaba balabenti nnumwa abaana bafuneki omugabo gwawe naye kati omwava talina kyolese olese suuka nga nazo njulifu mukaanira n'amayumba ofudde olese suuka nazo njulifu nga kabira mbandese baana baziike ku kitaabe bamanye nti oyo naye agenzi balabe ne bwe bamutadde nti nabo bwe bajja okgenda Alemenyo kumbuza anti mama Lwaki tokole chije chicho since wasala okwetongo Bwenzi funa munso bolo kole chije changi ne magamba bana bange wanoye mulinzika namwe bali bazika tona baye bakazi bakoze bijja kwechawa abakazi baguza amataka ne bakole ebijje ebyabwe Mulemenyo kwewana na kigambo kya bijja kubana musimo mwa bitandikawo atero so okuchewanise njane bakisenda ngabagala teka wakeedi Muleka tuteka ko nyaka zito. Nti munnango olino nyango no nyechi jawoli teka abana. Tujja kola sene tugule amataka tuteke we bijja. Kuba mulambo yo maiti yo nawo ojitadde. Anti gwa kikina zakati ba. Maiti wo ojitadde tegane naba maiti yakajanjere yo libana yote literera mutaka. Bebagama mbo mwana akulondola we wamuzika nyabula. Kati abereyo kalenda bi. Omwana alwala alwa kubata omuntu alanga watata. Ke atako kajanja ka bakazi nako nkalaba. Omwana nno ye kimulwaze watyo. Kandi muntu teke wa bwenze na mukwano gwange yagana. Naye kati omwana asaza kimu. Bamugamba omwana oyo mulaba obutagejja. Omuwemmere alinga atalya kyokanga buli kimu akifuna. Oyo mwana mutwale ke waabwe n'abagamba afe. N'omukazi mugumu omu. N'abagamba afe. Ngoro mami yamukola cheche chama. Yamukubanga n'alungula. Omuwala n'agumiikiriza n'alowooza lulibe olwo alikyuka ng'ayongera ku ggunda yagula engoma lwe yasalawo nno yagenda yeekyayi omwana atandika kwerwaza bya kisirusiru bamugamba mbu omwana yeetaaga waabwe bamutwalireko ku kitaawe beze nateeta omuwa bubakati sirina naawe sirina ate nze namugambye ajje mmawulire buuza ebintu ebirimu amagezi tuddamu kumbuuzabuuza ku bintu ntu Sidina. Kugamba wasaze boy child omweso. Asajja tulabye. Tulabye. Achala kwagalana. Nakweko bana. Nzendo nina basajja banja abategeera we bayise omukazi nga mikwano jange by the way bamanyino bebatera no kunjo chai banjo chai mbakubo oluseke
nga tebaagalira ddala kulaba musajja abonyaabonya mukazi. Mwe mumanyi lwaki abasajja bagamba mwe mufudde nnyo ku bakazi bokka, abasajja temubafuddeeko, bannanga abasajja ababonaabona batono. Je bali bababonyaabonya naye be batono kuba mwekenze kamba bubi. Tetwagala kujja mawulire abasajja abagenda mu depression ku 10 bali kama 10 aga. Abakazi abagenda mu depression bali 99% because abakazi bali fragile. Abakazi abitwala mu depression kitono nnyo nti nze mwami wange sematimba teyangu lidde sharia. Nenda bawanne ibanga baamugulidde ki? Ekyo kyokkanze kisobola okuntwala mu ki? Naye omusajja, ye musajja so zaalira mu kanzu yidi 10. Wallahi nga tekimulumangako mu bulamu bwe nti kati kankubulyeko abasajja mungu yabawa omutima gwabwe bambi nga gomugumu ate guli content nabasajja bangu bakumatira na ki kyakola ki China naddala mu means of sente omusajja si ayinza otunulira munne nti amba de sati nunyi nakube kikalu ekyo nekimuteeka ku bunkenge mwe kyakakolere eki naye ate omukazi ekyo kyokka kisobola okumuteeka ku bunkenge n'agenda mu depression gyatandiko zeeki kyova olaba nti amaanyi gaffe agasinga tugateeka nnyo ku bakazi. Kizibu nnyo okusanga nga bakuba nga kumulire wano kuliko abasajja basatu bonna bakugwa nga bakuwa bakazi kizibu ate nga kyangu nnyo okusanga nga basi yonna nga bwekulukuta ey'emizigo bonna abakazi abaliko buli omu alina ekizibu kye kyakaaba. Ky'ova olaba nti twagadde nnyo tubeere nnyo ku sayidi y'abakazi kuba ate baanyigirizibwako dda community yanyigiriza omukazi kosa ne kalicya. Basoka bagana andi fa basajja tetuina ngeri je tutulamu noga nze isematimba munange nze golaba nayo mukaza amputu na bakaza abasidika bebanji chovola bantu bayigiriza okuyiga okwogera to speak up baba nayiga nabo okwogera mujalla banga nobutwa bukendedde mujalla banga obutemo bukendedde eh andi ola kati nsobola okuvaayo. Nonga abate yogeza ati nsaja cha chimwa cha chimwa ochitege kati werekera mukali nonga ayi kangu menenda kuyange basajja banja abamenyeka gawerera abana 10 nabo nenga babiri bebabe nenga chimenya bwenti nga yabazala mwani sizoba kujana ngamba muzayisa matimba yabazala mwani yabasangana omukazi yasalawo nti abo bana babena abazala lilla obo mukazi nga yamuga abana bo ne dakati kamba budi akacha chindu nsaba nacho nenga chinuma omusaje na kwanyo mukazi ngo musanze na abana aba abano inosoka no bakiriza anti babo kanno ngeri ano olumute bina na mpisa bikudda be babo bakuze ngabo wandi kuziza babo nzera bwe mba mfumbirwa na abana bange mfumbirwa nabo ku mugongo ate buli wenda bango olinga anyinyi bala mu kona abana bange ngamanya no te wabasima. Ani nze nayagala mutima gwe sayagala bali. Ah, wayagala n'ebingenderako byonna. Lwakuba nti nali nnina okusanyusa okukolera. Tonsanyusa lwa nnaakola ntya abaana baagale n'omutima gumu nga bw'onjagala. Kuba wategeera nti ndi nze nnazaalako. Naye ng'omanyi kiba kituluma. Ekyo kyokuba nnazaalako. Hey, ogahana yo. Iki lwaki tewafuna bambeerera nga bangi bataayaaya. Nga tumaliriza mukwano gwaffe akedde ku postinga. Mukwano gwa muki? Kigondo. Kigondo yani? Bruno. Apostinze ekyo? Apostinze omuwala ng'alira obuto ateekako obutima. Alabika asazeewo. Mukama tikatumusabire. Asazeewo agambye. Mirembe n'emirembe. Nandibanga ono ye mutuukirivu. Akyongeddeko n'agamba nti y'ono mutuufu. Okusa ate omutima gutegeeza ki? Waba apo sinze ye na sista we. Nsuubira nnyo. Nze nsooka kuba ekifaananyi ne brother wange era ne nteekako obutima. Mweyo moment. Comment ziri wali? Ano omwana agambye. Naye bw'abanga naye mukazi we Bruno. Siraba lwaki wakyaliyo eddagala ly'abasajja mbu anoonya amaanyi g'ekisajja. Bamuggyeko bujja nti dooti. Bruno. Bagikuba abalala abazibuwalirwa mu kuzaala. Ate banaazaala mu DNA ya Bruno? Ate kati bwe byonna biba bigaanyi. Oli wa mukisa. Tomanyi bagamba abaavu be bakyasinguza okuzaala ennyo. Mwavu. Sigambye nti mwavu. Agambye atya? Nze ngambye abaavu be bakyasinze okuba n'emikisa egizaala. Omwavu waatonyeza bwatu, waawandiika bwatu. Waatonyeza tateekawo? Kitegeeza mwavu. Bruno alinamu ssente, omusajja abeere ne kyanja.
aina mu center ate chanja wabera omunako tewali yo nyumba yabiri oba asatu chinana kakadde kamukitundu ati Bruno performance tetuziraba nnyo niyo olaba abera mu nyumba yakamukitundu aine motoka yevuga bwe nnaku anywa amafuta tetatambula atambula ayambala bulungi awunya bulungi aina mweza jemu kati awo yabo mwavu abagagga bange mbatumiddeko abantu abasalawo okunzaala mu nsi muno okuzaala mu ngeri ki okuba kuba oluseke oba okulabirira banzaala basalawo bandabirire nti wonna wemba nga neetaazeemu bo babeerawo oshegedde waliwo bakyali bange nabo basalawo bampe bamanyi okuntwalako autu ne banteekamu ataana akakadde mugende ku Flory Flower World mugule ebitandika bookinga kufana bwemba ndi mukuyisawo bagagga abagagga tugeba bayisawo nekino kyetwoya ku bagagga waliwo eŋŋombo egamba nze siteeka ssente mwe staafu ne kati gwe abakuteekamu bafunira wa banjagala nga bo abasajja waliwo abagagga bange abasajja waliwo abagagga bange abakazi gwe tebasaba wani si ekampala wano ne uganda wano ekampala ne uganda wano tukola bwetu nteekawo ebiri nga mmanyi naleka kwogereramu ssente ze nalinga ndi edda nga mama wange akyali bubi mukwano weeyogeze muli omumwa togawa ebiri togikwata shamimu togiri sevinga onsindikira ataano ne sikwebaza ng'onyumya ebiri bakola batya ataano sikwebaza naye nze sigaza olw'ebiri nzikuddiza nekuteerako neziggyayo ng'ofaati anti nalina we nazeetaagira tewajja kati ate zirina ate zompa ate yo upgraded upgraded tukkirize nga mungu alina levo kwatugye bannanga ate natuteeka ku levo endala waliwo ebiseera we nalinga nange ebirinjira banga ki ekirabo ye era nga nsobola ozeebaza ekituufu kati sikyasobola zeebaza kuba ku ssimu bwe mba omwava ennyezo zibukola ki zibaako ne bwe mba teziriiko nsobola okukubira maama wange naye azirinamu nazikola ki nazikuweereza kati sizeetegera sizikuddiza kyenagamba buli omu akwana erevo ye bwemanga ebizibu byange tebikyali bya kkumi ng'ebizibu byange bwa bukadde ataano gwe manyirawo nti bw'ojja mulamu bwange ng'onkwana byebizibu byengenda okukola ki okubuulira nti mwana gwe mbadde njagala kukola kino naye ninawo miliyoni asatu neetaagayo abiri ate ezo saagala ziddaddamu ezo ziri emitwalo mukaaga sibwa ebiri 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 naye zange zange waliwo abadde ayagala ssente ngaate talina bwazisindika sisematimba yazikuwadde ate sematimba kati ali mumyaka gya taata wange nze nina omumuwa ate naye mukuba oluseke ayina omulimu ki gwakola mu gavumenti yalwana va ku ebyo singa abanga ali mumyaka gye ali mu gavumenti oyo ate mukuba oluseke naayita nnyina ne kati yetali mu gavumenti situli wano fenna mu indastry ne muzeeyi oyo amuyingira mumuyingira abakuwa ssente tebalembeka They are my friends, like they are my friends. Honorable, manyo kubanga biganye mwa one mukona mu. Zereko. Ne ba mtu aliye misango jangu ya soko okunkubira wano. Mama Fina. Uyo yanzala mullo manyo okumbuzaako. Ate yes simusaba. mbandyawo ng'akasimu kaliko tirutiru nga kuliko tirutiru fe abakola emirimu gino nina gwe ngambye abunsindikireyo obwo nga buli bwa bitaano 500 notes ez'ebiri ebiri nga bupya akusindikire wiiki nga tennaggwako ku akawunti zituuka
zituukako ku akaunti yange munange gweoyina nabakuwa naye nga tebalembeka naye ffe nga tulembeka mugende ku Flory Flower World Bombo Road mutandike okubookinga ebimuli bya Mother's Day muwe ku bamaama bammwe 12 muwe ku bamaama bammwe ebimuli birthday yange yanaku z'omwezi 14 kitogezaako okutegeeza nze bantu bamanyi abaninaanyi oyagala memezi birthday lwani sikola parties but I receive money nagoba party teka omulamwa n'omutemwa nagoba party naye birthday yange ogikola togikola birthday yange yanaku z'omwezi 14 May nsaba traffic akwate mobile money nagoba pate ezo ezipate okujako my husband and some of my friends like 2 or 5 chigezo team bayinza okuntwalako ku dinner that I can accept naye zino simanya parties mwisa abantu bangi bali awo batandikyawo okuzimbirawo omutima bamu bayita tebaagala ne bavaawo nga boogera ebigambo bingi njagala mu sente zemumpa nina ebyokukola bingi emmere gye bajja ne balya buli omu nasasula simanyi 5 puleeti ne mungulira keeki ya 3 olumu tebo ne mberako na keeki nga 5 zonna zesiri muli wa keeki nina ebintu ebyokukola bingi byetaaga sente give me money nja bajjukira nnyo money flus ozimba flus mama nzimbira mama enyumba ewa njagala kusereka ale waliwo naye bayagala ogimaliriza ewa onalebo kyayagala ogimaliriza abe kyekibulako era njagala mama fina agendeyo alabe kuba njagala very soon njagala ayingire nga matiribona tofaayo bali akulangira nga takuwadde naye ekirungi atulangira atuwadde kati temufaayo ffe balangira tetulina buzibu maminya mutolo very soon ngenda kuba mmulaba njagenda kulambula ku mines Dr. Aisha Kasolo oyanjokya nga mukwano ate aje ase ajati Farida Kibowa National Women's Council abo nogezaako kusika bafide banange ya my friends okule akati mama Fina birthday ya 14 Dr. Aisha Kasolo birthday yange ya 14 Honorable Muhammad Nsereko birthday ya 14 May Mami Nyamtoro Fiona mami mami birthday ya 14 Ajati Farida Kibowa ataka no ino kante madam awulide Ajati Farida Kibowa National Women's Council birthday yange ya 14 Honorable Florence Namayanja birthday ya 14 yeyetegedde birthday yange yanaku z'omwezi meka yoyowe Masaka Honorable Kasolo birthday ya 14 nzija ninakomalize grade ne wamwe nzija grade ya mwenzija nayo kubeera mmanyi ekiyinza okuva ewammwe mbadde nkyali eno muba gagga bannange Sula Motozi omugagga wa Code Base tetutera kumwogera linnya mugagga wa Code Base Entertainment birthday naku z'omwezi meka 14 May 14 May so njagala tujanjawaze olunaku olwo nga traffic akutte kuki kukubo banaki traffic nga akutte musaba account number yange boni nga simuulidde tebakyayika omugagga tebakyayika bade mwerabidde tabagagga nina bangi mugagga tebakyayika inginiya Irene Kagwa UCC oyo wawana kasuku kati kadinda ko badde omutadde ate eri waggulu nga tetunadda kuba kasuku nina omugagga abagagga abo akuba omu we in process
doctor. When they catch a doctor. Bunch, bam, put it up. Doctor. Honorable to be Ntoroko district. Baf debio nabio nabio yagala. Agenda big cholera. Bamita Dr. Daphne Chirunji. Chia yakona birthday ya dola. Dola. Ebiri kakaga. Ebiri kakaga ya dola. Bolichimu. Eyange tata wana jiteke mutwalu. Chiwede. Oyo ye kiria wale 14 May. Chirunja jano Kampala ku Monday. Tugende yo. Omulabe. Akubuze what is your budget? What is your budget? Wako kogela simanya wololo what is your budget? Speaker wa Parliament of Uganda Mama Anita Among Luli Ampita na ye nesisobola kugenda abadde nsaba ku birthday yange nkulabeko. I'm available on that day. Oina invitations or ba? As a city wide invitation. Kuba nali when nali ntwala yo omugenyi. So wide invitation. Like I wrote to her and she was like, "Yeah. I love such young girls with developmental ideas." Abata soka kusaba nene betekam. Nera bidde. Ngagachi. Oh no gwetwali na ku Friday. Owe mkono yani. Gwesirika. Hea tosoliza. Oyo. Omgaga. Ya ino kusoka. Omgaga Martha. Nanyini nekso. Obadde omwera bido. Omgaga Martha nanyini nekso. Banku bide chido. Sawa unga mkago gwe chido. Egulo. Nebambuza. Friday tulagawa. Nebambuza mwaga la genda wa. Nebansari dao nebaga nanjing. Never gamba D, never got mum to Woodida. At the end of Ninaba Silla Queen, the Bangendo Kubuzako before work happy. Nanjing gave us to get a gate of Orunji. Auntie Yakati Yazos is anti-motor is Zabi. Auntie Olado did the back to a little Kuyava China, Katin Medeyam, Bantra over China, and went to Alamba Indi. Katina and Nanjing by China. Yeah, Auntie, you program you to the cave, but you have Vumble atuvumbuza bintu bino singa anti bagala kuntu ala ku route ya China mve China nyende Dubai kati baga ngendo tuke China nga sibo nabona nnyo nga nsobola kale okulya alyako bagaga kwagala nabo katona balo nakule tugenda because Friday narabi tuli busy so sinaba walunaku mgaga wa Flory Flowered Grosh. Now a birthday dozo jitege de. Kati Mama Robzi. Mama Robzi agenda kola kubia kwambala kwange. Mushoot ya birthday. Mama Robzi. Robzi sibiye binebe bya mu hotel bino. Na ye atunga nengo yendala zine zili kobezezo mwagala zaba gole bichi. Gunde wa mugoberoi. Ati eloyi. Yoyo ne edi mugambe birthday. Yoyo ne loyi. Yoyo loyi. Nenda kubolu seke ngenene wa idi wa UNCC ku birthday ava kumpitako wano nene akagena mu office yene mukubolu seke eroyo jo jo namukubiyo kenekaga oyo mukwana agaba wallahi nze jena mukubiyo seke nampa kati sofa kati awo kati nenzikirire eno mbanange saimo kasuku Sanchez, but Masembe, but Jenkins, Sandy, At a team of Joga, you know, Tajimalayo. I ania wo mlala ania wo gwe nira bidefeyi hana yo singe jaja Bruce etenyanja tjja kuba enchija kwa chirirede nga chikuzi aina ne mimonde mingi jaga ba Bruce ali malumonde ne gundi ne watermelon ati sematimba ali kolestichi sha sematimba ali kolestichi awo tumeita boyisi Amalega jatuja, msendeze nafuna kwenye mbuguli yake mmele.
kumuita mwisi. Sane, sana hizo tuletero mge ganta ke munange. Munange sana atambula na haba. Tuwa nanga tibate wavu. Omugaga wa SMP yampa visa. Sente ye na ye. Yampa visa pa mwebye vya dala. SMP yampa visa. Nze nchari busy. Yampa visa ni air ticket ngende Dubai. Na ye nchari busy. Omanyi nze, weren't you? Nchari busy na yengo omugaga wa SMP kuminanya birthday yange Mei. Katika kamalo genda kwa mbaga gaba angaba family. Adinda kwa maine mu family. Sembe yo gundi. Njogera naba inamu. Kuluno lero mbe kuluseke. Kwa anti alukuba. Kuluno tulukube. Adisto mami ave mchalina. Ani. Reipi. Reipi mkubo luseke. Adisto mami. Yogere no mami. Ave kwa. Ateke wembeda. Baluseke. Dole vipiri ziru mabinde. Evo kuwayo. Ayaga tukube mula moru seka. Gwe mgambe bugambi. Nani katikudiliza. Atiwe ipi. Wasabe bibide. Chukumi chicho. Ya bafu namu. Roger tuta niko kubango mami tumufunde business. Ya bafu namu. Naipi wa malo zara, tujamo kuboru seki. Hazara, dea inzo kubwa. Tusokere tukati. Moepo munu. Tumuleke munu. Asuri zida. Hii, ate muna isigualu. Mufu ni sangoru manyinyo. Ah, we see the updates, not about the status of the looks. Wama, ngeze mba famidao. Hajati hafiswa bakidao. Ne haji bakidao. Birthday ya kuminanya. Haji Faruku Mayanja. Birthday ya kuminanya. Mwemenya bagaga. Sengoje fude birthday rohani. Haji Muniru Mokaru. Birthday. Haji. Jaja wange. Wawo jaja wange. Mwagambe rinya. Newe muna amutegi. Atemboge nene mumukuba oruseke. Atenga ambade sofanze nchalumu kubabu omu. Nero hati kati. Kubayama nyikidua. Amanga wanawati wano tetuso kane badu kamo kubwa kusaporo paka ku National Theatre. Bani. Kasuku, bati, sabi. Kubwa nisani za zinzo kubwa antono. Baso kiba badu kemu. Kubwa wali kusaporo. Ate yesi matini badu kwa kubwa kusaporo paka matuga. Ate yesi za zinzo wakini kubwa kwenyendo muwa naba. Seke mokubye luwabu eriri. Sinza kwera bila kubwa nuseke banazala vange. Kusaba sezala bangi. Abo babu liyoma inamu kusenti. Mshigeira? Nabo? Birthday ya kumina. Nyanjaga baku baruseke. Lila. Birthday ya gajiva mungo inobu kadebitana. Nyanjaga baku baruseke. Lila. Ngatemuli imunti. Chino oba chidi. Banazala bangi. Niba sezala bangi. Uruseke kiri ya mwemba manji mwa kasenti we. Kati. Ole onatu kukore mbaga. Inja, I'm not in pressure. Kukola mbaga. Not in pressure. Not in. Ini. On. Ati jiwasome asije nasomeda. Buwasomeda kawala waliku mbawala kata. Nasomeda na mungona. Bawala kata ni kawala anja uloji. Nasomeda na mungona. Kusalafu. Nenvayo nengenda Kampala High. Never in a kororo. Go muzetting and ampola. Tama somero gonda goyo get a gaba chiwa jibatoro kakumukada. Guamani. Wama move your nakatiabaga gabo nanga and bamazeo webati. Nenkomekezayo, no mugaga haji hamisi chigondu. Ah, Gundu amugova, bathy day. Oba tabajari. Nabagoba. Royal medic. Nabagoba. Company, stajidaba. Nabagoba. So birthday ya 18 era buli wetu ni commando mwera oba ya furume gwanga wali ha ya ina sente oba do mwera bi empya ne nkadde wali kasubuzi baba gaddewo subuzi gaddewo dadanze tebinkwata ke yabaga sigala katikula container biri amugaga sigala mugaga yesendeze tezigana zibawo nadalanze ba wanzi sibera uzibera vaide nagondi twamese an Owe salama. Ani owe salama. Spice. Spice achimanyi. Mwini mabandwe sina kugamba. Arenga boba chimanyi vumanya. Spice sindi. Mbagame di birthday ya kuminanya tenja gara sente. Sagara. Nefina. Kekine fina mbagame. Nefina wano.
Guama nyinze fina anjo cha. Mweba atayo cha tabagala. Atayo nakabila kwa na awe ngatuli ya bantwa. Ati kati ulira fina nze ngeri janjo cha andala. Nze, kati nze fino kumpa abiri. No kumpa omulimu. Okugenda okumpa angabuli mwezo bukade bubiri. Mbanja garachi. Bakuwa omulimu. So so far so good. Toi imiri demo. Nakuzo mwezi kumi na nyanja kubabulala. Olo Uncle John simuri demo mentao. Menta. Menta ngina genda obugenzi wali wako. Wampa amante mira kataka kerubaga. Wata kuongere mu episode. Episode. Uncle John. Uncle John muteka wali kulisi. Kulisi yaba li ababede. To muteka eno kuyamu. Yaba Sanchez. Ayuzo kuongere mu episode. Sibula abantu. Ah, ati to sibula kibe tutaze nabo. Ndikugenda waka. Anange mwe akali de ku channel za mwe. Tetwaze nabo. Tigama anti obaba tu parking de chin. Ndi tudayo nabyo. Amach temao mzee sema timba fetuwa.